Ganda bange lero njagala tumenye likodi ne TikTok tuwe blue comment oba search ba ngegamba nti Kyagulanyi yaddako kyokka kyoba owandiika emirundi 5 oba 10 gyonna gy'osobola nawe watatera comment kati sikiwandiika omulundi gumu ogende emugenda gamba tumegane tulume bano bemulaba abatukiza ddaakiri waliwo ensonga lwaki Kyagulanyi ayogera obwogezi ne kamera ye ne microphone baso omuyiwako bataliyani y'amagye ne poliisi wakati mu kubanga babaduumira tebayona manya ku ovolo zaabwe amakulu nga babaduumira baasasini kubanga ali mu kuweereza eggwanga banayirinya lye kati abamagye ne poliisi baduumirwa baasasini ba gavumenti aba Museveni balemese Kyagulanyi ogenda ayogere oba azuukusa abantu bonna abatulimbalimba nga batusirwayirako mu bisaamu tumala budde nga twogera bamanyi amaanyi g'eddoboozi twanga nti twakozesa kamera n'amaloboozi gaffe ozuukusa baganda baffe ne bamanya amaanyi ge balina nti amaanyi gali mu bo ne tukozesa ebimu ebimu n'amaloboozi ge gamu ne tubatako international sanctions World Bank ne bagoba omukago gwa bulala ne gubagoba kati bali mu kunoonya ssente mu Bawarabu nabo babagobye nyongera bajukiza baganda baffe bonna bali mu makomera bonna abali mu ntaana n'abali mu buwambe bali ku nsonga ya ggwanga Kyagulanyi gy'ayimiriddeko bwe twofuna akiikirira abantu ebyaddala nga bwaddala batusiba byaddala batuwamba byaddala gwe teweebuuza lwaki babatambuza narrative y'okukwata emmundu n'ebijambiya tugende mu nsiko balina ne media platform ze Uganda zonna teri abakubana ku mukono lwaki bakimanyi nti amaanyi tegali mu mmundu bakimanyi amaanyi gali mu bantu era balemesa ono azuukusa abantu bamenye nkusaba yenna kutosibiro tozikiza era tosirika situka yimuka mulisa gamba nti Asadaman Makebe